bazzukulu ba Nambi, bazzukulu ba Kintu, mikwano gya Buganda, abaagaliza Buganda ku ntikko, kano ke kadde. Anti kye kiseera eky'okusanyuka, okuzannya, okumanyigana, okucaccanca, wamu n'okunyumirwa. Eno y'entujjo yammwe mu buli sama etegekebwa abaggwanga mujje Boston, nga ne ku luno era ejja kubeera mu kifo kyayo ekya bulijjo wali ku Filipino Park mu Watertown. Emizannyo gya kubeerayo nga bulijjo: omweso, okuddukira mu kutya, okwepena, okusika omuguwa, omupiira, okuddusa jjiiku jjiiko n'ebirala bingi nnyo. Ebirabo ebyokuwangula Tomooni, emicomo ginaasinga ekyali ekavumba, so nga ebyokunywa n'ow'emmindi wa kusena. Jangu olabe abakyala n'abasajja embagubaggu abaagala okulondebwa ku lukiiko olwaggwanga mu ggye. Ebika bya Buganda bya kuvuganya, kati ekikyo kye kinaasemba, vaawo naawe. Jangu owagire ekika kyo. Entujjo yakutandika ku ssaawa 6 okutuuka 2 ez'ekiro. Byonna byakubaawo ku lunaku olw'Olwamunye luyite olw'Omukaaga mu mwezi ogwamuwakanya gwe twakazaako ogwa August nga 15 mu Ddaaza erya 2015 awo mu Filipino Park mu Watertown. Bino byonna birangiddwa ssentebe wa ggwanga mujje Boston, Omulongo Stephen Mukasa. Twakeranga kunoonya byakulya ng'embiri ku